Yiga Oluganda mgabo tikide. Basebo ne banyabo. Tuze tutunulira amaaso. Nga sunda bagavaako. Tutunulira ebigambo bino ebisoko. Ebyekuusa ku ntunula. Tuzo gamadi. Atunnula mpwangali ng'embwesudde ekyuma. Atunnula bakimpe enkirye ng'abali emiryango abatakyagala. Atunnula kimpe wukiriza ng'embwa etunula mu ntaana. Atunnula balindokola ng'akalambo k'ekikere. Atunnula biriroliro ng'enkoko ebiika ewali embwa. Obwonna bugagga bwa lulimi Luganda. Sibiwandiise wano kubanga abamu muyinza okukitwalanga okuvuma ogambe aha nja kuvuma kavuma ndi otunnula mpwangali aha naye njagadde kubalaga bugagga bwa lulimi Luganda.